Te ya lero njagala egenderi mwenna bannayuganda abawangalira e Makerere, Kawempe, Bwayise, Mukikoni. Njagala ino information egenderi ndamu abagala ekyukakyuka njagala bategeeza. Mulina ekizibu ky'amaanyi kye mutamanyi mu Uganda. Ensi Uganda yalumbibwa Omunyarwanda omutuusi n'abamu nga si batuusi naye nga bom omulimu gwa bajja kutta na kusaanyaawo. Ebintu byonna byagenze maaso mu kulonda okwabadde e Makerere kwabadde batukwabaddeyo byonna byadde bitegeke bulungi nnyo. Nsiba mbagamba nti mwegendereze nnyo bannabyabufuzi abasinga obungi mu Uganda bakolaganeyo seti bahulira nti basalo mutano wa kalekyezi nga mulooza nsaaga. Naye mugenda mu kipruvinga mpulo mayinza ebintu byembyogera n'embireka awo ne mulooza nti nsaaga. Nabagamba ekibiina kya Forum for Delaying Change kibiina kya Museveni era nabakikulamu bamanyi bulungi nnyo nga mulooza nsaaga. Mugenda mwezulira mpola. Bone bakolera ekisa tebakwagala kubagulirwa mulimu gwabwe. Kati ebyabaddo byonna e Makerere ngenda bavira ku lugero lwabo just katono nnyo nemba we security alert yasooka. Ekisookera ddala. Bobanga oli mugagga mu Kampala. Bobanga oli munnankyukakyuka. Oli mukulembeze. Maama nkusawuliza akantu kano. Bulungi nnyo security alert yasooka. Esooka. Amasannyalaze go bwe gava ke wuwo. Nonyo omuntu gw'omanyi ku kyalo guweesiga akola amasannyalaze. Yabakolera amasannyalaze go. Iso ne eso batandika okusimba abasajja abajja ku mayumba gammwe ne bakyankalanya amasannyalaze bwe maloga kyankalanya ate umemeke nnyini ne ku directinga ku muntu yennyini eyazze okukyankalanya amasannyalaze ng'ekimulese kwe kujja okufuna information n'okutandika okufuuka omuntu asobola okujja okubegaawo okuba nti akujjawo. Mwena mwujukira mwenyinaffe gwe twayita Nava Nabagasira Hajat eyatufaako eyafa obutwa during the COVID time. Omukyalo ono Genesis ye egende evaayo bulungi nnyo nga benzize njibateke manze nze nkyalo nda information bulungi nnyo. Hajat Nava Nabagasira okutibwa kwe kwava oluvannyuma lw'amasannyalaze ge ogakyankalanya wiiki emu. Naye omuntu gwe bamusindikira okujja okukola amasannyalaze gano teyamanya nti yali ISO agent oba yali ISO agent yali azze okufuna information emukwatako ataji manaji sindike mu SFC bawe namba ye enamba yoluvanyuma SFC akwale Nabagasira yamuvirako mu obutuwa omujjawo mu budde. Kati omwami ono njagala mubuulira bulungi nnyo omwami ono gwengenda obbala g'olwale wemmala ku vidiyo eno ngenda mupostinga mutambuze ensi yo ne mutegeere. Omwami ono amanya ge ayitibwa Mukoyera Henry. Mukoyera Henry musajja munyarwanda asibuka e Rwanda era nga asibuka mu kintu kye bayita Nyarukenge Kigali. Nyarugenge Kigali gye bamuzaala era gyakulidde okutuuka lwe bamuleta okukola emirimu gya ISO okuba nti asobola okuba nga sportinga abaana n'atandika obatuusaako obulabe. Omwami ono njala mwetegereze bulungi nnyo yono mu bifaananyi yoyo mumulaba bulungi nnyo oyo omwami. Ye yali mu lukwe olwajjako amasannyalaze g'omugenzi Nabagasira Nava Hajat oluvannyuma najja ne yeefuna nti mukozi waago already nga professional w'amasannyalaze olwamala najja n'asaba ennamba ya Nabagasira n'agiwa omusajja wa SFC kwe kwava okufa kwa Nabagasira ngenkyaba wa bifaananyi ndoza mulaba era wuuyo ng'akola mu umeme n'essaati alina za umeme mulaba wuuyo enkoye alina za umeme era mukozi wa umeme naye nga ISO agent ngenda bavira ku ntono mulyoke mutegeere. Nse nchaba kunchaba wa information njagade kusua kuhisa wa security alert ya nolero. Nikuwa sitena nyuchi kula kuhisa security alert kuchi. Wanesa wazino. Omwami ono, nga mwula mamochifana nchino, Steve, era yoyo. Yoyo, onarimbo galubindi wa matamakati, ono musila mwugumula ba. Kekabi njaka ADF, akari eluwero, gabi ya basati vayaku watako, ono mwami yali muka kofira. Yomuku basajia ba ADF. Na yono tebamu kwa tebamu laga mbauli ya kubanga na ye ISO agenti. Ono tegeze duwako. Ye teka nyo kubantu ba benchuka chuka ba people power. Nenga atina ye state agent mafia ono msiram. Na ye akulaga na kabinja ka ISO. Nenga ye teka nyo nti wanchuka chuko yu waka kofira. Yomuku bali ya basiram biba kwa ata abasatu eruwero. Nengo ono msiram na ye wa ISO.
nenga yeteka nyo kunchuka chuka, nenga tesi wanchuka chuka, nenga alino yogai gwaita o yogai gwambala zoyo, owa iso, iranga emirimu gyako na mugenda kutya kubanja gara jiba somera mangu nyo, mulioke mutegere. Kati mugenda tegere shibaita, omwami ono ne mulubiri mugenda kutya. Ne mulubiri misinde ja birthday run yaliyo. Mulubiri misinde ja birthday ya run yaliyo. Ekyamutwala kyali kiki. Era mumanyi lwaki abaana ba people baba bakwata mulubiri. Njogala mujjukira bulungi nnyo akasajja ka old man out akali kazze mulubiri nga kambadde uniform ya NRM akali kokka. Akasajja kali kakozi ka iso bakasindika ngono yennyini yakajidde konga supervisor nga alinda omuntu yenna akakoneko. Balioke bayole buli kiramu kyonna ekyali mu lubiri ono yali beside wako oba yali side wako nga alindidde omuntu yenna okonda ku kasajja kakali mu uniform ya NRM mu lubiri emengo. Mumula bulungi nnyo oyo yali alina akasajja ko nga alina wayimiridde nga alinda akasajja ko mu kakoneko just mu kakoneko. Balioke bayole buli mwana yenna eyali mu lubiri babatwale ekaganga ewatagenda badda. Mumula byo mwami oyo imukabaka birthday yaliyo. Nengo mulimu gwe yeko sportinga akolea mbitundu ya Makerere Chikoni Kawempe buwa yise yonajabela mumutegede bulungi nyo. Nenga akasajja konake mwala wa mkuduka wa kabaka mazari waga kabaka akali kazi mu uniform ya NRM ono yali sport yali supervisor wako nga alindo omuntu yenaka kona ko alioke asindike sigino mubasirikale abali omuna muna balikuwa yole wabatuare nga lina bujisimu fungize ndoza mutegede bulungi lwaki akasajja ko kali yonga kamba de uniform ya yero yoka chechari ekigendera chako. Ono mwami mulubiri emengo mulabye yali ku birthday run naye yali nga supervisor waka kasajja akali mu uniform ya NRM nga ayimiridde nga alinda muntu yenna kakwatako alyoke asindike abasirikale abali mu ngwezi zimu nammwe babakwata babatwale babasibe mwenna. Omwami ono mukozi mu kitongole kya umeme naye nga musajja munyarwanda naye papula zaina tezimukkiriza kubeera mu Uganda musajja munyarwanda. Ono tageti ye asinga kutagetinga nnyo baana bannuupu era n'abakulembeze bannuupu buli amasanyala gozogolo gakyankalanya bantu waliwo agakyankalanyiza state ye galimu oli mukulembeze wa nnuupu oli business mali bakumanyi agala enkyukakyuka oyo omwami gye emirimu gyakola kukyankalanya amasanyalaze bw'okubira umeme ng'ekisindikira omwami ono yekennyini mbabuulidde engeri gye yafunamu ennamba y'omugenzi n'ava n'abagesera oba Hajjat n'abagesera eyafaga yatufaga oba obutwa ono mwami ya sportinga n'abagesera era n'awaye ennamba ye w'omusajja owa SFC eyamukwana oluvannyuma n'amu obutwa. Omwami ono atagetinga nnyo abaana ba nnuupu atagetinga nnyo abakulembeze okuggyako amasannyalaze gaabwe n'agasalako olw'ensonga nti ye umeme ye musettinga ono taliyekka. Abantu ekika kino bangi nnyo basukka n'ebikumi ebibiri nga baopalitingira mu Kampala nga bonna Banyarwanda bamanyi okwogera Oluganda bakamafurejinga bulungi buli kintu kyonna bakibeera mu bulungi nnyo.